Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Twebaza Mukama olw'essaawa ya leero. Twebaza Mukama olw'amakya amalungi. Olunaku twalukwasa Katonda luno era mu maaso ge mwe tuli. Neebaza Mukama okuba nga nzikiriza okubeera omu ku abo ababa nga bayimusa eddoboozi okusaba wamu nammwe mu kuyingira olunaku olupya. Mukama bampeera omukisa. Amannya n'eddoboozi Mutume Amos okuva mu Sons of Sunday International. Ntuuse okulamusa okw'abaganda bange bonna aba Sons of Sunday abaweereza b'empeereza nabo omuli Sister Edith, Sister Martha, Sister Julius, Brother Rogers, Sister Lydia, Prophetess Dorothy, Liz n'Enyanti. Babaagala nnyo, babatumira nnyo. Mukama waffe yeebazibwe. Puroguraamu zaffe zizo zitambula muziraba. Tulina puroguraamu nnyingi nnyo. Mangu nnyo ngenda kuba nzibayitiramu. Nkyatereeza ekyuma ekirala wano okubanga buli kimu kyonna kitambula bulungi. Haleluya. Mukama bampeera omukisa nga tubeera ffenna mu kusaba okw'ekiro kuno. Manyi togenda sigala kye kimu. Mukama akunjagalire era akolemu omulimu omulungi. Tubeera ne puroguraamu buli ssaawa 6 ogw'ekiro tuba n'okusaba. Oyinza kugamba ogw'ekiro oba ng'obudde butya nga ssaawa zino. Tubeera n'essaala eggulawo olunaku. Mukama yeebazibwe. Amiina. Then buli ssaawa 6 ogw'emisana tubeera ne puroguraamu eya lunch hour. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Tubeera ne puroguraamu ya lunch hour. Then njagala onzikirize nkubuulire nti buli Lwakubiri ssaawa 12:30 tubeera ne puroguraamu eya okuyigiriza omwana okutambulira mu makubo amalungi ne bwakula tayinza gavaamu. Tuba ne puroguraamu ey'abaana. Then buli Lwakuna ng'enkya oba olwaleero abaluyingiddemu already tubeera ne puroguraamu. Mukama waffe yeebazibwe. Tubeera ne puroguraamu yabuuza musumbawo. Olina ekibuuzo kyonna ekyakulema, olina ekintu kyonna kigaanye ng'obuuza musumbawo. Era enkya tugenda kubaawo nga Mwoyo Mutukuvu ye mulungamya waffe. Tuddemu ebibuuzo okusinziira Mwoyo Mukama bw'anaatulungamya. Era buli Lwamukaaga ne Sande ssaawa 12:30 ez'akawungeezi. Buli Lwamukaaga ne Sande ssaawa 12:30 ez'akawungeezi tubeera ne puroguraamu Surveying the Word of God, okulambula ekigambo kya Katonda, oba sinakirala giyite Bible study. Mukama yeebazibwe. Ndi wano n'omuweereza omuto Nyante bwe munaamulaba mu kamera namweyaliikirira asazeewo naye okuweeza nange leero. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama akuwa omukisa. Yes. Tugenda kuba nga tugenda mu kusaba. Tugenda kubaako n'ebyawandiikibwa 2 oluvannyuma tuyingire okusaba. Okusaba kw'ekiro kuno kwa deliverance. Tusaba Mukama atusumulule, tusaba Mukama akusumulule, tusaba Mukama atuzze luggya, tusaba Mukama atulokole, tusaba Mukama atuviireyo. Mukama waffe yeebazibwe. Abagenda kunnyegattako n'abaneegaseeko n'abo abanaawuliriza okusaba nga tumaze kuva ku line, mwenna Mukama abampeera omukisa. Haleluya. Tugenda kusinza Mukama oluyimba luno oluvannyuma tugende mu kigambo kya Katonda. Nina oluyimba nga tendereza, nina oluyimba nga tendereza, nina oluyimba nga tendereza, Yesu ye luyimba, nina oluyimba nga tendereza, nina oluyimba nga ntendereza, ndeka musinze. Nina oluyimba nga ntendereza omusumba Yesu, nina oluyimba nga ntendereza, nina oluyimba nga ntendereza, nina oluyimba nga ntendereza. Bantu ba Yesu tulitwala
obwakabaka obwakatonda tulifugira wamu naye emirembe n'emirembe bantu ba Yesu tulitwala obwakabaka obwakatonda tulifugira wamu naye emirembe n'emirembe. Haleluya. Emirembe n'emirembe, emirembe n'emirembe tulibera naye, emirembe n'emirembe tulifuga fenna, emirembe n'emirembe eyo tewali kukaba, emirembe n'emirembe tewali kusinda, emirembe n'emirembe bali mukwano, emirembe n'emirembe bantu ba Yesu tulitwala obwakabaka obwakatonda tulifugira wamu naye emirembe n'emirembe. Mukama waffe yeebazibwe. Abooluganda bonna abaneegaseeko nga mukulu John Kiryebe nannyini eddoboozi, Mwayinoze Druse n'abalala mwenna abaneegaseeko era n'abo bagenda kutwegattako, Mukama abampeera omukisa. Deliverance, Mukama waffe yeebazibwe. Deliverance ensonga nkulu. Twagala Mukama atukolemu omulimu omulungi, twagala Mukama atusumulule, twagala Mukama tumuweere amatendo, twagala Mukama tumusinze, twagala Mukama tumugulumize. Waliwo abaana ba Isirayiri bwe babagamba bayimbe oluyimba ne bagamba tunaayimba tutya oluyimba nga tuli mu busibe. Abamanyi oluyimba olwagambira by the rivers of Babylon where we shall. Mukama yeebazibwe. Olwo oluyimba nga bwe mulumanyi nabagambye nina omuweereza omulala wano. Mukama yeebazibwe. Nina omuweereza omuto awezezza emyaka 3 nyanti ali wano. Kati bwe munaalaba nga ntunuddeyo tebwe nti mumanye nti alina communication gy'akola naye mukigumiikirize tugere nakyo lwakuba ate kirungi okubanga kino kyalaba so sigamba nti twazuukusa okukuba nsaasi. So tugenda speed katubikule bikula nange Zabbuli 18 olunyiriri lwokubiri. Zabbuli 18 olunyiriri lwakubiri. The Lord is my rock, my fortress and my deliverer, my God, my mountain where I seek refuge, my shield and the horn of my salvation, my stronghold. Mukama waffe yeebazibwe. Ebigambo ebyo bwe mbiwulira binzizaamu amaanyi lwakuba buli kigambo kyokka kiyimiridde olwakyo. Mukama yeebazibwe. I have to first finish preaching, then we'll do that. Katutandike. Njagala owulire bulungi. My Lord is my rock. Katonda wange ye lwazi lwange. Mukama wange ye lwazi lwange. Lwazi lwange. Yagamba tuzimbe ennyumba ku lwazi, mukoko enkuba n'embuyaga bwe birijja bireme okugisuula. Tuleme kuzimba ennyumba ku musenyu. Kati atugambye ye foundation yaffe. Is my rock. Bwe njogera ku is your rock. Lwazi lwo. Fortress. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Obukuumiro bwo obuddamu bwo buli eyo. Ekiwummuliro kyo kiri eyo. Mukama waffe yeebazibwe. My deliverer, omununuzi wange. Omununuzi wange afuuka personal. Olina kumufuula wo. Mukama yeebazibwe. This is an assurance.
abavuga motoka mumanyi bw'ogiteeka mu insurance you are assured in case of accident, in case of fire, in case of everything they are easy okugizaawo. Kati ne Katonda agambye he's our rock, he's our fortress, he's our deliverer. My God, my mountain, lwe lusozi lwange, Zayuni olusozi olw'omutukuvu, weema ye ebeera eyo. Kati Katonda bw'aba lusozi lwo, ate lusozi ki olunaayimira mu maaso go? Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Agambye where I seek refuge, eyo weenoonyeza obuddamu. Kiba kitegeeza ki ebitundu byonna nga binyimye obuddamu, ebitundu byonna nga binteese kudduka nga buli muntu wenna mpita foreigner wembeera mpita mugwira, eyo wenyeena nembeera obuddamu nempulira emirembe nga bampita mwana. Mu nnyumba ya Yesu ndi mwana, mu nnyumba ya taata ndi mwana, mu nnyumba ya Yesu ndi mwana, ndi mwana. Ne bw'olaba mbuuka ndi mwana, ne bw'olaba nzanya ndi mwana, mu nnyumba ya Yesu ndi mwana, oli mwana nange ndi mwana. Mukama waffe yeebazibwe. Akugambye nti my shield, ngabu yange. Ekitegeeza wayinza kubaawo olutalo ebigwa bitalaze naye ye shield yo. Kati kasaali kanaavaawo akanaakuba, sasi linaavaayo linaakuba, kigambo ki ekinaayita mu shield eyo? Mukama waffe yeebazibwe. The horn of my salvation, ejjembe ly'obulokozi bwange. Obulokozi bwo buvaawa? Mukama waffe yeebazibwe. Mu Zabbuli mulimu ekyawandiikibwa kigamba nanoonya obulokozi bwange, natunula eno nentunula eri, obulokozi bwange bunaavaawa? Buve yekka ewa Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. I think kiri mu Zabbuli 21 if I'm not mistaken. Yes, 21 Zabbuli egamba I lift my eyes towards the mountains, where will my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Mukama waffe yeebazibwe. So nga bwali lusozi, nga bwe wali kitiibwa kye, era yejjembe lw'obulokozi bwange. Bw'owulira ejjembe kitegeeza obufuzi mu nsi y'omwoyo. Bw'ogenda mu kitabu kya bannabbi oba ekitabu kya nnabbi ekya Danyeri mpozi n'ekyokubikkulirwa, ojja kutegeera. Bwe ndituuka ebyo mu Surveying the Word of God ndikuyigiriza katuli mu kusaba nti lyejjembe bwe bufuzi bw'obulokozi bwange. Bwe n'obwontakuula n'obweyagala kunsula tosobola, olw'ensonga ye mwennyini ye bufuzi, y'alina amaanyi, y'alina ekitiibwa. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Tugenda mangu njagala twanguwe. Mukama waffe yeebazibwe tusobole okusaba. Zabbuli 32 olw'omusanvu. You are my hiding place. What makes it to be hiding? Hiding kitegeeza a safe place in case of a problem, where a person goes neyekeepingira eyo in case of a problem, in case of a disaster. Katonda yekifo kyekyama kyange weneekweka. Simanyi mu Luganda banyinza kiteekamu awo ye weneekweka, ekifo kyange ekyokwekwekamu nga waliwo ebizibu. Mukama waffe yeebazibwe. Ate akomyewo kwagambye you are my hiding place, you protect me from trouble, you surround me with joyful shouts of deliverance. Nti gwe weneekuuma, weneekweka, onunula. Mukama waffe yeebazibwe. Oba onkuuma okuva mu mitaawaana gyonna, n'ompa essanyu ery'okkuba akaluulu ak'amasanyu olw'obulokozi bw'oba nteeseeko. Oluganda naawe kati wolulabira. Oli kifo ky'okwekwekamu kyange, era gwankuuma mu kaseera k'obuzibu, ate n'ompeereza eddoboozi ery'omwanguka ery'amasanyu olw'obununuzi bw'oba nteeseeko. Katonda aliredde okukununula. Naye bwe tuwulira ebigambo bino, bwe mbiwulira bulungi, omuntu ono ayogera ne munne gw'awulira. Let our prayer be a conversation. Let our prayer be a dialogue. Let it not be a monologue. Lema kwogera na Yesu ng'ayogerera ku radio call. How Roger? Roger. Let it be a dialogue. Hello Yesu. Hello Amos. How are you? I'm fine. Ye Yesu leero bibadde bitya? Abalwadde babadde batya? Abasibe ogenzeeyokko?
ye ku mmotoka ozikuumye ebidduka obadde nabyo ye abakyala bufumbo buli butya ne mwogeraganya naye nakubuuza naawe obisanze ti olunaku lugenda mwogereganye. Katonda agamba yatambulanga ne Musa nga boogera ng'omukwano wayogera n'omulala nga bateesa. Leka tuteese ne Yesu naye gwogera n'omukomandi nga njagala nte, njagala obubisi, njagala ffena, ate njagala omukazi, njagala omuwanvu, saagala munene nnyo, njagala omweru, simweru nnyo, njagala omukazi nga yasomako ng'ate alina omulimu taganira akawunti ze nga ne ssente ze zasobola kuzimukalkuletingira. Mukama n'agamba Amosi obadde ki? Wenna ng'oli mutabufu mu linnya lya Mukama waffe Yesu amiina. Ekisa kya Mukama waffe n'otemu nga tomuwadde mwagaanya okwogera. Mukama yeebazibwe. Naye Dawudi omuwulira bw'aba ayogera ne Katonda, njagala tusome ebyawandiika ogenda kiwulira nti bw'ayogera naye amuwulira era amulaba. Tulina okweteekamu eyo embeera nti bw'oba oyogera ne Katonda olabire ddala nga omulaba ng'oyogera naye ng'oli mu mpya ze. Nayingiranga mu mpya zo n'okusinza n'okwebaza ng'agamba you are my hiding place. Bw'ayogera naye amulaba, you are my hiding place. You protect me from the trouble. You surround me with joy. Shouts of deliverance. Oyogera n'omuntu gw'olaba, oyogera n'omuntu gw'omanyi. Mukama waffe yeebazibwe. Tofaayo ndi kumpi kumaliriza. Naye ne bwe simalirize kati era tuwebaka abakadda twakoowa kati ke kaseera tukoowoleko Mukama atuyambe tufune emirembe. Mulimu okwebaka ng'emizimu gikulumba, mulimu okwebaka nga amalogo gakutwalaganye. Leero waliwo omuntu gwe ngenda kusabira specifically oyo alumbibwa ekintu nga kikutuga. Toyinza kumala wiiki nga tekikutuze. Bw'oba owulidde message eno ng'oli akuguru ng'oli ewa n'owuliriza oyinza kuteekawo erinnya n'ogamba yenze. Naye leero ngenda kusabira omuntu nga bw'oba wakeebaka bwoti ekintu ne kijja ne kikutuga nga kikutuga mpaka maybe ng'ogambye Yesu ne kireka kikuleka. Waliwo ogwo omwoyo omubi ogukutuga nga tegukulekedde mirembe. Toyinza kumala wiiki nga tekikwebakidde tekikutuze. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu ngenda kusaba naawe kikutuke mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Lwakuba Yesu kye kiddukiro kyaffe. Tuli mu Zabbuli 34. Siraba babampandiikira ebyawandiikibwa. Mukama akuwa omukisa mbirabyo ebiwandiika. Julius, you are the best. God bless you. 34 Zabbuli 34 olunyiriri olwokuna. I sought the Lord and he answered me. He delivered me from all my fears. Nti neewaayo eri Katonda nalowooza ku Mukama naye nanziramu nanunula kuva mu kutya kwonna. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya, haleluya. Mwana wa Katonda, okimanyi n'okutya muzimu gw'amaanyi nnyo. Guyinza kukusibira emabega mpaka nga tolina gy'olaga nga buli kimu okitya. Otya kutandika omulimu, otya kugenda mu bufumbo, otya kutandika okusoma, otya kufuluma mu ggwanga. Buli kimu kyonna okitya. Buli kyebagezaako ntya. Gundi olifumbirwa ddi ng'okuliridde ntya. Gundi owasa ddi obufumbo nga bukambwe ntya. Kusinziira bwe nalaba obwamosi leka ntayi. Mukama yeebazibwe. Waliwo ekyo ekikusibye nga kyo tikirala na kirala kutya naye Katonda agenda kukununula okuva mu kutya kwonna. Leero tusabira deliverance. Leero tusaba Mukama atudelivering. Tuli mu Colossians COLO n'ebiddako. Colossians chapter 1 verse 13. He has restored us from the domain of darkness and transferred us into the kingdom of his son he loves. Mukama waffe yeebazibwe. Ayatununula okuva ku mukono ogw'ekizikiza n'akyusa obulamu bwaffe n'abuteeka mu bwakabaka obw'omutabani we Yesu gw'ayagala ennyo. Mukama waffe yeebazibwe. Katonda gwe twogerako mulungi. Katonda gwe twogerako yakumanya nga tonazaalibwa nga tonagenda mu lubuto lwa maama wo. Kati gwe lwaki weebalamalama? Mukama ali ku luuyi lwo. Mukama waffe yeebazibwe. Nze lumu obwennyimba oluyimba ngenda kuluddamu tebunkoowa. Ti waliwo ebiseera ebimu bwe mbeera nga ntudde nga neeraliikiridde nga tewali n'omu ayinza okunnyamba. Yesu yampita erinnya
Amosi jangu nkulokole kutumira abantu bango gendo babuire erigwe nyimusize nene yange ai Yesu sirina mukwano mulala alinga gwe wotali sirina mirembe wotali sirina subi wotali sirina sanyu gweweka erigwe nyimusize nene yange ai Yesu sirina mukwano mulala alinga gwe wotali sirina mirembe wotali sirina subi wotali sirina sanyu gweweka kuwula mukama abere yeyeka mu bulamu bwo wotalina subi abere subi wotalina sanyu abere sanyu wotalina mirembe abere mirembe twesigamye ku baana b'abantu twesigamye ku byobugagga byaffe twesigamye ku misomo gyaffe twesigamye ku family background byonna tebituyambye mulimu erinnya nga bwe balyogera ne mu kitundu n'abantu basituka bwe bati bagamba erinnya eryo ani alyogedde kitegeeza kwegamba naye erinnya nga lyamaanyi naye ate bw'otunula gwe embeera gy'oyitamu ng'olabira ddala erinnya terikuyambye naye waliwo omusajja oyo asinga abasajja bonna waliwo kabaka wabakabaka waliwo empologoma ya Yuda erinnya lye Yesu nino mukwano asinga emikwano Yesu mukwano gwange atalemererwa mbeera nino musumba asinga abasumba Yesu musumba wange atalemererwa mbeera mu bulwadde bwonna atalemwa Yesu oyo mu bizibu byonna atalemwa Yesu oyo mu bufumbo bwonna atalemwa Yesu oyo nino musumba asinga abasumba Yesu musumba wange atalemererwa mbeera olina kuyimba ennyimba ezo n'oziteeka mu reality n'ozifuula zizo n'ozijja ku abo baaziyimba kati nga bwe twawamba ne tugamba Katonda wa Abraham owa Isaaka na Yakobo nange nviiraayo kitegeeza ati bali yabakolera yes obakozesa nga reference alyoka akakasa nti gweyogerako omumanyi era obikakasa naye akukolere mukama waffe yeebazibwe brother wange mwannyinaze ke kaseera osabe Katonda omugambe ensumulula gwe lwazi lwange ensumulula gwe kiddukiro kyange ensumulula gwe engabu yange ensumulula gwe mununuzi wange ensumulula gwe lusozi lwange olw'okunyumirizaamu nsumulula nkooye okusekerezebwa nkooye okujeregebwa bw'osoma Zabbuli 35 batujerega batega emitego bakuumye mu makubo batusekerere naye Katonda tajja abaganya nga bw'ali omulamu yimusa eddoboozi lyogambe Mukama nzuuno yimusa eddoboozi lyogambe Mukama tondekerera nakugambye leero ngenda sabira oyo omuntu abeera ekintu nekijja nekimutuga tekiyinza kumala wiki nga tekikutuze nga kikugwayo muno nekibira nga kikunyoola Mukama waffe yeebazibwe ke kaseera kikutuke mu linnya lya Mukama waffe Yesu ke kaseera ofune emirembe ke kaseera osumululwe nsaba n'oyo omuwala awulira ssaawa zino nsaba n'oyo omusajja awulira ssaawa zino nsaba n'oyo omwami awulira ssaawa zino nsaba n'oyo omukyala awulira ssaawa zino mu linnya lya Mukama waffe Yesu n'oyo agenda kutwegattako n'oyo agenda kuwuliriza nga fumaliriza buli omu muyimusa buli omu musabira mu linnya lya Mukama waffe Yesu nga nsooka Mukama okugamba tukire tujje mu mpyazo n'ennyimba ez'okusinza n'ebyokutenda n'ebyokwebaza Mukama tuyingira mu mpyazo nga tugamba oli mukulu nga tugamba oli w'amaanyi nga tugamba oli wa ttendo tewali akwenkana Mukama okuva enjuba gy'eva okutuuka gy'egenda gwe Mukama w'abakama Mukama Katonda wa Isirayiri Katonda waffe kkiriza owulire okusaba kwaffe tuli mu mpyazo Mukama wakola eggulu nga tolina kyolisigamizzaawo kyonna ensi n'olyoka ogiteeka waggulu ku mazzi Mukama kwegamba ettaka litobera naye
amazzi agali wansi tegayinza kulya ettaka lino ne tugwayo olw'ensonga Mukama amaanyi go gaalagira ettaka libeerewo era ne libeerawo. N'amazzi galina okuwuliriza, obutonde bwonna bukuwuliriza Mukama. Oli wa kitiibwa, oli wa ttendo, erinnya ly'okkulu ozanna, erinnya ly'okkulu ozanna, kabaka w'abakabaka Mukama. Oli mulungi gwe Mukama, aleeta omusana n'oleeta akawungeezi tuwummule. Gwe Mukama agaba oluzaalo, gwe Mukama agaba omukyala ku mwami n'ogaba omwami ku mukyala, gwe Mukama aleeta obuweereza, gwe Mukama alokola abantu. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu njagala nkwebaza olwa brother wange oyo, nkwebaza olwa sister, maama ne taata, omuwala n'omuvubuka bonna abali n'abagenda gubeerako nga tuvuddeko. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu kkiriza owulire okusaba kwaffe. Kati nzikiriza Mukama nsabe ekisonyiwo, tusobya mu maaso go, twogera ebitali birungi, tuweebuuka mu maaso go ne tuvumisa erinnya lyo ne tulemesa abantu okulokoka. Nsaba okutusonyiwa Mukama, tunaaze n'omusaayi gwaleke ku muti, bamalayika batuviireyo, ekisa kye ekirungi kitulokole Mukama. Buusa amaaso ku byonoono byaffe Mukama, tunaalize ddala n'omusaayi gwe tunaabeera abalungi. Tusobezza mu maaso go Mukama, twemulugunyizza, twogedde ebitali birungi, twegulumizza, tomulungi, tuwaayiridde, tujje tusse, tulina obwenzi Mukama, twaka, tulina ekyejo, tulina oluwunkulu, tulina olugambo, tulina buli muze gwonna Mukama. Emimwa gyaffe gyogedde ebitali birungi, amaaso tugalabisiza ebitali birungi, amatu tugawuliza ebitali birungi, tulowooza bubi Mukama, tukwata bubi ku mitima gyaffe, emikono gyaffe giyiye emisaayi gitalina musango, tutuula n'abo abageya Mukama. Ebigere byaffe bitutta emisinde okukola obubi, tusaba ssonyiwa, tusaba tulokola Mukama. Tunaaze n'omusaayi gwaleke ku mutima, malayika leka Mukama bakuutire eddala ebibi byaffe bituveeko Mukama. Omusaayi gwe wayowa gwali gwa mulundi gumu okutunaaza tutukule, wafa Mukama, ffe tufune emirembe. Kyetuva tukoowoola erinnya lyo nga tugamba tusonyiwe, tuva tukoowoola erinnya lyo nga tugamba tusonyiwe Mukama. Jangu obeere naffe ayi Taata, otulokole okuva mu kuzikirira. Kati Taata omulungi, nyimusa eddoboozi lyange olw'omukyala oyo, olw'omwami oyo, olw'omuwala oyo, olw'omuvubuka oyo, olw'omuweereza oyo, olw'omuntu oyo Mukama. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, yenna Mukama waali mu buli kyonna ky'ayitamu, bwe bambeera oba kusoomoozebwa oba kujeregebwa oba ntalo oba bizibu, mu linnya lya Mukama waffe Yesu somulula Mukama, lokola Mukama, leka ekisa kyo kimuviireyo Mukama. Tomulekerera kitaffe omulungi, tomuggyako mukono gwo Yesu. Kkiriza obe naye Taata omulungi, kkiriza omwagale Mukama. Mu linnya ly'omwana wo Yesu leka osumulule omukyalo oyo, leka osumulule omwami oyo, leka osumulule omusajja oyo. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu ekimala Mukama, leka alabe obulokozi bwo, leka omuviireyo. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu tomuggyako mukono gwo, tomuggyako kisa kyo, tomuggyako bulungi bwo Mukama. Nsabira omukyalo oyo, nsabira mwannyinaze, nsabira basisitaazi bange abali China, nyimusa Julius, nyimusa Martha, nyimusa Edith. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu nyimusa Rogers brother wange ali China. Mukama baviireyo, balage essanyu, balwanirire emirimu, abalina emirimu gikuume. Oyinza tusaba boogereko n'emirala. Brother Roger muyimusa Mukama, nyimusa brother Roger Mukama, atendewaliddwa Mukama, gweweka kiddukiro kye Mukama. Muviireyo ng'omufunira omulimo, muviireyo ng'omuwa omulimu ogusanyusa. Leka agabadde maziga zifuuke enseko, leka ebadde tesiti efuuke testimony. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu nyimusiza eddoboozi lyange Mukama nga nyimirira mu kituli olw'obulamu bwa brother Roger ali China. Muviireyo Mukama Roger mo, muviireyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tomulekerera Mukama, leka akuweere obujulizi nti kyotalowooza kyotasuubira Yesu omulokozi akikola. Genda abala tugambe haleluya, Yesu omulokozi akikola. Mukama nsabira Alice Mukama, muviireyo sister Alice mu South Africa, omuweereze Mukama omulimu, omuviireyo Mukama, omuwe obugabirizi, okuume omwana we. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu tomulekerera, tomuggyako mukono gwo, tomuggyako kisa kyo, n'akusinzanga n'akugulumira n'akuteneza n'agamba ng'oli w'amaanyi. Nsabira Lydia mu linnya lya Mukama waffe Yesu, muviireyo Mukama, muviireyo wekisa ekingi, tomulekerera Mukama, tomuggyako mukono gwo Mukama, mugabirire musumulule in the mighty name of Jesus. Nsabira Taata omulungi Prophetess Boreth Mukama,
yongera okumuviirayo yongera okumuviirayo muwe omukisa mukama mulwanirira entalo za bulijjo mukama leka omugabirire mukama famire egigabirire mukama tomuggyako omukono gwe tomuggyako kisa kyo mu linnya lya mukama waffe yesu musabira mukama omukisa obutaliiko buyinike musabira mukama musumulule musabira mukama muviireyo mu linnya lya mukama waffe yesu ate oli katonda ow'ekisa oli katonda omwesiga oli katonda ow'amaanyi oli katonda omulungi tunaasinzanga erinnya lyo nga tugamba osaanidde nyimusa nyante mu linnya lya mukama waffe yesu leka akule ng'akumanyi mugabirire mubuuse endwadde ez'abato mukuume mukama mu kigambo kyo mu linnya lya mukama waffe yesu nyimusa liizi mu linnya lya mukama waffe yesu muviireyo mukama muwe amagezi kumanya n'okutegeera leka akule ng'ali mu kigambo kyo tomuviira mukama tomwasegulira mukama tomuvaako mukama leka akulire mu kigambo kyo mukama nyimusa mukama John Hughes Kyobe mu linnya lya mukama waffe yesu mu buli kyonna kyalimu bayibuli egambye mukama omulungi w'abalungi mu Baluumi 13 nti obukulembeze buva gy'oli n'abakulembeze gw'obaleeta abakulembeze babeerawo to administer on your behalf to control your people kati mukama byalimu byonna taata oba wakiteekateeka nti alifuga oba wakiteekateeka nti aliweereza abantu bo leka kibeere mu linnya lya mukama waffe yesu temmekubo weritali nyimusa mukama finances ze nyimusa mukama businesses ze nyimusa mukama buli kyateekako engalo kyonna kiwe omukisa mukama bwetyo bwe nsabidde nanyini eddoboozi John Hughes Kyobe mu linnya lya mukama waffe yesu muviireyo ngonjuba bweviirayo ensi mu linnya lya mukama waffe yesu taata omulungi w'abalungi mukama nsabira brother waffe Jonathan eri Uganda naye mukama yongera okumugabirira mukama yongera okumuyimusa mukama yongera okutema ekkubo weritali mukama musumulule mukama muweereze ng'okuyayana kw'omutima gwe okuli mu linnya lya mukama waffe yesu nzikiriza mukama nyimusa abazadde baffe bonna abazadde abakazi n'abazadde abasajja mukama baviireyo bawonye ebirwadde by'emyaka bawonye ebirwadde ebyo ebyokukola ennyo baakola nnyo kati bakooye kati n'ebirwadde ne bifuna akacyansi akabalumba mu linnya lya mukama waffe yesu tubiparalyzinga tubizikiriza tubimenya tubisuula wansi tubikubakuba mu linnya lya mukama waffe yesu leka omusaayi gwayika ku muti gubifuukuule byonna we biri leka omuliro oguva mu ggulu ng'ogwavaayo ku lusozi Kalameeri gwokye buli kirwadde gwokye buli virus buli bacteria buli jaamu buli kintu kyonna ekirumba mu linnya lya mukama waffe yesu bawe emyaka mukama bawe obulamu leka mukama bawangaale okusinziira emyaka gyabwe nga bwe giri mu linnya lya mukama waffe yesu taata omulungi w'abalungi nsabira baganda baffe ne bannyinaffe abali mu mawanga naye nga se mawanga gaabwe nga maybe bakati kyokulabirako nga baava Uganda ne bagenda South Africa ne bagenda America ne bagenda China bali India bali Rwanda baliwa bakuume mukama n'amawanga amalala naye nga tebali mu mawanga gaabwe nga bagenda mukama bakuume mu linnya ly'omwana wo yesu bagabirire mu linnya ly'omwana wo yesu balwanire entalo mu linnya lya mwana wo yesu babayita bagwire babayita amannya balisangosango byonna babiteeka ku bbo naye mukama balwanirire nga bwe walwanirira Danieri nga bwe waliwo ku lwa Sadraki Mesaki n'Abednego nga bwe waliwo ku bwa Yosefu mukama balwanirire ow'ekisa ekingi walwanirira Lebanoni walwanirira Jacob ng'ali wa Lebanoni kizibwewe mukama balwanirire bagabirire bayimuse bakwatireko mukama mu linnya lya mukama waffe yesu taata omulungi w'abalungi brother wange Mugisa Stanley ali Uganda alimu obuweereza mukuume mukama wonna waali tomuggyako mukono gwo mukama leka omulwanirire entalo eza bulijjo mukama leka omuwe omukisa okuva gy'oli mukama mugaggawaze mu nsi y'omwoyo ne mu nsi y'omubiri leka buli kyayagala kyonna akifune leka buli kyayagala kyonna akikwateko lwakuba katonda gwe katonda wa byonna ebiri n'omubiri waliwo ekikulema kyenva nnyimusa omukyala yenna waali omuvubuka wenna waali omwami wenna waali maama ne taata omuwala mu linnya lya mukama waffe yesu leka mukama osumulule omuntu oyo leka mukama obalwanirire entalo eza bulijjo leka mukama obayimuse kuva ku lujegere lw'omubisitaani byonna ebyabasiba byonna ebibalwaza byonna ebibalemesa ebyo ebibatuga ekiro ebyo ebibaleetera agalootolooto ebyo ebibba ebirooto byabwe mu linnya lya mukama waffe yesu menya buli nkozi omubisitaani nkutula ebyoto by'omubisitaani nsuula ebigo by'omubisitaani menya sitaani bye yasiima mu bulamu bwabwe mu linnya lya mukama waffe yesu nyimiridde mu kituli ng'omutume wo gwe wateekako amafuta gwe wawa amafuta inborn anointing omuweerezaawo mukama the voice of God
the Apostle of Christ Jesus nyimiridde okulwanagana n'ezo embeera nga sinze wabula gwe Mukama ali mu nze lwakuba Bayibuli egambye nti gwali muffe omuli munene oli w'amaanyi okusinga ali mu nsi eno ate bw'oba ku luuyi lwaffe Mukama oli ku luuyi lwaffe ye omulabe waffe y'ani kyetova tukuba buli kyonna ekyombi Sitaani kyasimbye ekiremesa abaana bo okutuuka ku desitini zaabwe ekiremesa abaana bo okutuuka ku kufuna ku birungi byabwe ekiremesa abaana bo okufuna essanyu mu linnya lya Mukama waffe Yesu nkowoola omuliro ogwokya ebiteega ogwokya emizimu ogwokya emisambwa ogwokya amalogo ogwokya ebyawongo abantu baloze abantu batulonze ettaka abantu batutte amalusu emmere gye tulidde ne balekawo ne bagitwala batutte enviiri zaffe batutte enjala bakutte ebifaananyi byaffe babitutte batutte amaloboozi gaffe n'amannya abantu batukoze ebikambwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu batukoleddeko emikolo gyonna balaamiriza amannya gaffe basalidde mu bisolo bateese mu bibuuka bateese mu byewalula bitambulira mu mazzi babiteese mu mpuku bakoze buli kyonna ntusiraane ntulemererwe naye omuliro ogwokya omuliro ogusiriza omuliro ogwayaka Elijah ng'agukoowodde ekalameeri leka gwe guba muliro ogwokya buli kyonna ekisibye brother buli kyonna ekisibye sister buli kyonna ekisibye maama oyo buli kyonna ekisibye taata oyo ebyagala kulemesa obufumbo ebyagala kulemesa emirimu ebyagala kulemesa obuweereza ebyagala kulemesa emisomo ebyagala kulemesa enkolagana y'abantu ebyagala kumalamu amaanyi ebisiba amakubo g'abantu ebireeta akisidenti ebyo ebireeta ebigwa bitalaze ebireeta ekifo kyekibwatukira mu linnya lya Mukama waffe Yesu tubigaana tubisazaamu Katonda gwe wagamba nti buli kitunaasabanga kyonna mu linnya ly'omwana wo Yesu kinaatuweebwanga mu linnya ly'omwana wo Yesu nsaba sibaasiba buli malogo sibaasiba buli mizimu n'essambwa egyo emitego gye batega obwo obunnya bwe basima emisanvu gye bateeka mu makubo bizingezinge bisuule eri mu linnya lya Mukama waffe Yesu bifiire eri bisibireyo n'omusaayi gwa ku muti taata omulungi w'abalungi wagamba Mukama kye tunaasumululanga naawe n'okusumululanga nsumulula emirembe eri abantu bo nsumulula Mukama obugagga eri abantu bo nsumulula obulamu eri abantu bo nsumulula essanyu eri abantu bo abatalina mirimu bafune emirimu abatalina zi projects bafune projects abatalina Mukama businesses bafune businesses abalina business leka Mukama oyimire nabo abalina projects yimirira nabo ab'emirimu yimirira nabo abatanazaala Mukama bawe oluzaalo atanafumbirwa Mukama leka mufundize atanawasa Mukama mufunire omukyala Mukama relationship ezagala kusatuka Mukama zizzeewo Mukama taata omulungi w'abalungi abaana bajemedde abazadde baabwe Mukama batereeze n'abazadde abeewaka n'abaana baabwe nabo batereeze Mukama abaana abalemeddwa okusoma bawe amagezi n'abo Mukama ababuliddwa fiizi bawe fiizi abaagala ebidduka bawe ebidduka abaweereza baweddemu amaanyi bawe amaanyi abaweereza batalina maanyi bawe amaanyi Mukama yimusa oyo agudde Mukama zaamu amaanyi oyo aweddemu amaanyi leka olokole abaana bo Mukama leka obasumulule mu linnya ly'omwana we Yesu nsabye ebitono ebingi biri gy'oli kola ng'okwagala kwo bwe kuli naye kimu kyokka kye ŋŋamba Mukama tolekerera mwana wo okuswazibwa newankubadde erinnya ly'okuswazibwa tokikola nti lwakuba mmanyi kusaba tokikola nti lwakuba mmanyi kusiiba naye kikola olw'erinnya ly'Omukama abantu bagenda kugamba watulokola ate n'olemererwa kyova watusuddewo Mukama sumulula omukyalo oyo sumulula omwami oyo bali kuweera obujulizi Mukama waliwo abali mu malwaliro Mukama beetaaga ekisa kyo waliwo abali mu makomera Mukama beetaaga ekisa kyo waliwo abali mu bidduka Mukama beetaaga ekisa kyo waliwo abatalina mwasirizo Mukama bali ku streets beetaaga kisa kyo bannamwandu ne ssemwandu bamulekwa beetaaga kisa kyo obuweereza bwetaaga kisa kyo bizinesi zeetaaga kisa kyo family matters zeetaaga kisa kyo marriage yeetaaga kisa kyo relationship zeetaaga courtship zeetaaga kisa kyo Mukama mu linnya ly'omwana wo Yesu tukwagala tukwaniriza jangu obeere naffe ye ŋŋambye ebitono ebingi biri gy'oli kola ng'okwagala kwo bwe kuli mu linnya ly'omwana wo Yesu tusabye manyi omuvubuka oyo manyi omuwala oyo manyi omukyala oyo manyi maama oyo manyi taata oyo obasumuludde obawadde omukisa ate omukisa gw'ogaba togwongerako obuyinike wabula obugattako obugagga leka ekisa kyo n'ebirungi bye baviireyo weebale Yesu amiina mwanyinaze nzikiza ne brother twatule ekisa kya Mukama waffe Yesu n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu kw'Omwoyo Omutukuvu
bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'enganda zaffe emirembe gitaggwaawo. Amiina. Nzikiriza nkuyitire mu puroguramu ye yeyitawo amanya ndi Amos lwa Buhoro Mutume. Ndi nzaalwa ya Western ya Uganda. Ndi wa foto Mukama waffe yeebazibwe. Puroguramu zaffe zitambula bwe ziti naye kati nsinzidde South Africa, Pretoria. Buli Lwakuna ssaawa 12:3 tubaako na puroguramu Ask Your Pastor oba buuza musumba. Buli Lwamukaaga ne Sunday puroguramu ziraba ku screen ziyitawo ssaawa 12:3 tuba ne Bible study ffe gye twatuuma Surveying the Word of God oba okulambula ekigambo kya Katonda. Omutwe omukulu ogw'obuweereza buno guli mu Befeso essula 3 olunyiriri lwa 2. Tugamba saba ate weekwase Katonda. Pray and focus on God. Buli ssaawa 6 ogw'ekiro tubaako n'okusaba gye twayita a prayer that unveils a new day. Buli ssaawa 6 ogw'emisana tubaako ne lunch hour. Buli Lwakubiri ssaawa 12:30 tubaako ne puroguramu ey'abaana. Mukama akutuweera omukisa, Mukama akutwagalire, tusisinkane enkya mu lunch hour, tuddemu tusisinkane kawungeezi kubuuza omusumbawo. Olina ekibuuzo ekyakulema, olina olunyiriri lw'otaategeera, waliwo olunyiriri lw'engenda kulekera ate kati akujja kuyamba okubuuza ebibuuzo. Bayibuli egamba bw'onaabanga n'abaana ab'obuwala ne bakula ne wabula abawasa beewasizenga. Onoobanga n'abaana ab'obuwala nga gwe dadi waabwe ne bakula naye ne wabula omusajja ajja kubawasa beewasizenga. Kati ekigambo ng'ekyo wofuna olunyiriri ng'olwo olutegeera otya? Ennyiriri nnyingi kyagala nga olina omwoyo abiikulirwa, kyagala nga olina munno ne mulwogerako ne mulutegeera. Olunaku olulala bw'osanga omulala ng'alukubuuzizza obaako ky'olunyonyolako, Mukama akumpeera omukisa abadde ku mukutu naawe agenda kuwuliza ebigambo bino. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi. Aba-China abagenda kukola, Mukama abeekulembere. Abakyali mu kwebaka, leka Mukama abawe otulo tulungi. Tusisinkane ate ku budde okusinziira puroguramu bw'eri mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mweraba era amiina.